Mulamu. Nga weebase mu ntebe, oli mulwadde lwadde? Ekyo. Nsumakiriddemu wano. Robert yakomyewo. Gyali mu kisenge. Kati sooka ombuulire. Mubimaliriza mutya? Ebiki? Ngamba mubimaliriza mutya? Mulamu, ebiki? Olaba mbadde ngenda mu katale nensanga Robert. Kati ne mugamba mulamu Lolata yazze agenda abeerera ddala wano ewaka. Kati nangamba temwamugambye era azze mukambwe. Azze mukambwe nangamba agenda tuuka wano akwate mulamu Lolata amufulumye. Mbu gwe akwata akukube ekube ojja mmala kwegayirira okudda mu nnyumba. Naawe yobalo azze wano n'abitubuuza enaatuboggolera naye era biwedde tumunnyonnyodde nga bibadde birina obbeera. Abimaliriza nga talina kyakoze wadde. Abadde agenda kukola ki? Afulumye Lolata wano waali si waabwe. Waabwe naye ate Robert ye musika naye temwamugambye Lolata ng'ajja. Shi oyo naawe aba yeeyogeza aba akola bibooziboozi kati nga lwaki amufulumya ye bwe tuba tetwamugambye ayina gw'ayinza okugaana okuyingira wano. Bannaye Robert mulamu singa olabye ku Robert wabadde atunula singa olabye Robert nze ebbanga limmaze ne Robert simulabangako ng'ali mu mbeera gy'abaddemu kuba Robert abadde munyiivu Robert nga mukambwe era nze nzize mu kkubo naye ng'omutima tegundiimu ng'amameme gankuba nga neebuuza oba kiki ngenda osanga ewaka wano nga mmanyi oba ngenda sanga mwenna abakubyekubye abafulumizza dda era nze wenkusanze neweebase mbadde mmanya kkubye. Ng'akubaani oyo Robert alina gw'asobola okukuba. Mulamu Robert abadde mukambwe. Mpozzi kyatugambye kutusaba mwenge. Kati ogumuwadde? Nga bwe nagumuwadde. Nze okimanyi sisobola kuwa Robert mwenge era Lolata yamusuubizzaawo ogw'ebbanja kati nga mugumu wamwebaza ki? Nakakkana nga teri kyemukoze. Tewali. Muganda wange kiki ng'okukejjana? Nkooye. Nkooye. Sikyalinamu yadde akayengo akasobola okweyamba. Kituufu emirimu gibadde mingi naye kati era ogenda kunaaba weewummulemukko. Nyinza okwebaka nga sinnalya omanyi enjala bwe nnuma ggwe. Kive nako ekyo sobola. Nze yakava mu katale. Obwedda. Naakakomawo era mpozi kayinde ntegeke mangu. Leka naawe oluddeyo nnyo. Ngenda kwanguya. Sema temalina emmere yayidde dda. Naye era oyo ayanguya ebintu bye tabisoobye. Leka naawe ekyamagezi kyasobodde okukolakola lugambo na Robert era lwamulwisizaayo. Era byosanze wano aŋŋamba mbu bbaawe talina kyakoze wano anti yamugambye mbu agenda ffenna kujja wano atukubekube akolewo akatiisa naye bannaye omwana wa kitange oyo alina. Nze ndabye nze mugonvu. Gwe bwaze omulabye afaanana okukuba. Ebyo naawe bw'abeera eri mu bakazi be aba ayagala alage nti w'amaanyi. Ndowooza kyamugambye mukazi wattu kyazze nakyo. Ate si ye musika alina okulaga nti pawa weeri. Naye bannange nze oyo ye katemba gwe mbeeramu naawe omuzzeemu ogenda mmuwulira. Ate nze byonna bibeerangako njagendanga ku mulimu gwange nkomewo ndye neebake. Nga si Robert. Naye Nantumbwe, naye Nantumbwe omukazi ono bannaaye. Gwe Nantumbwe jangu wano. Kiki kino? Kulekayo mwami. Nkubuuza kiki kino? Mwami ebyo bintu ngenda kubyoza. Nantumbwe kuva ddi ng'oleeta ebintu ebiddugala n'obiteeka katebe kange kwentuula? Kyatandika ddi ekyo? Mwami ebintu osanze nakabiteekawo nga ngenda kuleeta birala nteeke wano njoza. Kwegamba kati ono yafuuse omwami wo, Ku katebe kange kw'oteeka ebintu ebiddugala kati oyo ye mwami wo ye yakuwasa. Nantumbwe kiki? Onkooye okubeera wano ngende nkuviire kiki? Waliwo awankooye okubeera mu maka gano. Naye nze kankubuulire, nsobola okuddayo ne mmala wiiki nga siriiwo wano. Mwami bansonyiwe. Sikyaddamu. Sikyaddamu mwami biteekako naye osanze nfulumya bintu kwoza ne mbiwummuzaako awo ndeete ebirala era nabo. Ky'ogambye ebbanga ly'obadde wano Nantumbwe, ggwe tokimanyi nti eyo entebe yange nze ngituulako? Ne bw'aba mugenyi ne bw'aba ani talina kutuula ku ntebe yo, saakigamba. Ky'ova olaba mwami nze abagenyi abajja wano sibawa ntebe yo. Era olaba nange mwami entebe yo sigituulako. Naye abakazi mulina obuzibu. Olaba ebyo ebintu by'okola Nantumbwe. Okimanyi nti nsobola okukuleka mu nju omwo ne ŋŋenda okumala wiiki nnamba nga siriiwo okutuuka lw'oweetereeza. Ekyo kyo okimanyi? Nsobola okugenda eyo ne nsangayo abakazi abalala banneegomba edda lwa mpisa zo. Ng'ova awo ng'ompita omwenzi. Mwami era bakwegomba leero. Mpozzi ŋŋamba nti olinayo abakazi abalala b'okwana. Wano navuddewo ng'okoze ki? Saavuddewo ng'onsumbuye ombuziza emirembe ne ŋŋenda? Nkomyewo era okola ebintu bye bimu. Nsobola okugenda ne nkuviira Nantumbwe. Hmm? Onjagaza ki Nantumbwe? Naye mwami mpozi ng'oyagadde kuyomba buyombi naye ako akasonga katono nnyo. Ku ntebe yange gy'omanyi nti nze ngituulako obw'omu ke kasonga akatono. Hmm? Ffe tuwasa bakazi kufuna mirembe waka. Naye kati bw'oba nga ggwe mukazi wange ommazeeko emirembe, olowooza ŋŋenda kukola ki? Ki ky'osuubira kye ŋŋenda okukola? Naye mwami sirina mirembe gye nkumazeeko. Olabika oyagadde bwagazi kuyomba mwami. Kwegamba gwe osigala onnyonnyola onnyonnyola okulaba ensobi yo kikutwalira ebbanga ppanvu nga bamaze kunnyonnyola nnyo. Mwami nkugambye sikyaddamu ekyo kiggwe. Bw'otyo. Kale. Nvuddeyo. Sweta musu. Bulungi nnyo, osiimye nnyo. Tuusa wayongedde kunjeemera. Ate ku kyaki? Gwe nnyina kulese gambye jjamu ezo engoye nze sizaagala. Ate era ze nkusanzeemu. Nze onzigisaamu engoye zange. Anti nze nagamba sizaagala. Ng'ate wansanga nzambala. Bye byakulemesezza n'okugenda ku mukolo. Ah, ah, ku mukolo obadde oyagala kugenda wekka. Kireka waliwo dda olina b'olaganye nabo mu makubo nga b'ogenda okugenda nabo. Ate ntya? Singa wabadde oyagala twala nze, wabadde ogumira kyonna kye nnyambadde kuba nabadde siri bwereere. Naye wandaze toyagala mmanya. Anti nze yali tebimpeesa kitiibwa. Nze kasita nabadde mbyagala yabadde abyambadde. Naye olwa tosuubira nti nja kufuna omukolo oyambale empale zo ezo. Bwe kiba kyetaagisa ssente, nja kukuwa ssente ogende ogule engoye endala ezimpeesa ekitiibwa. Ekyo singa kye wakoze naluli nga tonnaŋŋamba nti tugenda kulaba mulamu muganda wo. Singa kye wakoze n'okwata ssente n'ompa bino tebyandibaddewo naye era nawonye ne sigenda. Olinayo engoye endala naye lwakuba nti oyagala ezo mpale zo. Si ze si nti ze njagala, ye sinzaagala naye essaawa ezo ze nnalabyewo. Wegenda ondeetere ku kyokunywa. Ne gye twagenze yonna yonna bintu bibadde bibi. Bafumbye amasala nga gonna omunyu gwakaaye. Eteeza wankulembeza essaala embi ggwe mukazi ggwe. Ye gye wagenze weesunga n'ondeka wano ye sitwala mpale era nze ngenze kulya mmere osubiddwa ekimere kulikayo taata. Ndowooza okkusa. Kati tolidde? Ate ndidde nze okimanyi sirya munyu gukaawa. Omunyu gwonna gwakaaye. Kulikayo. Ndeyo gwe seka. Siyinza butaseka. Nze kugye nafumbye saataddeko yo. Lwaki ate? Waŋŋambye ogenze kulya naye yange ogenda gindiira. Nani nkubulidde ekyabadde kandetya ku mmere ndyeko ne ku kyokunywa. Era ekizza osanyusa. Eyange ogindiiridde. Osanyuse owulira essanyu kati. Kale yo juice gyali. Kangende nkuleetera juice naye maama. Muzunga. Andeete juice. Iza wange. Abakazi kati awulira essanyu olw'okuba namulese nga neesunga amasala. Kyalo ono. Neetera ekyokunywa kyange. Mbireeteeyo oba ogenda kujja eno kugenda? Leeta nywere wano. Bw'otyo bwe weetondera omwami wo ng'oyimiridde omaze okunnyiza emirundi egi ebiri. Kati oli mu kunneetondera amaanyi sikyaddamu. Bw'otyo eh? Okay, ekyo kankiveeko kati. Wateredde oba okyatuggubadde olw'obusente bwo bwe nnakozesezza? Ye bubadde busente bwo olwa ssente zange ze watoolako n'otereka ze nnakozesezza. Kubanga nze nsobola okuddayo bw'oba okyali munyiivu. Mwami nze ndi bulungi. Tondaba ndi musanyufu nnyo. Sirina buzibu. Nze biri nabivuddeko dda. Lwakuba gwe wabitutte ng'ensonga naye tebyabaddemu nnyo makulu. Nze nayogeddeko bwogezi. Awo wayogeddeko bwogezi. Nayogeddeko bwogezi mwami. Nze saabitutte nga na nsonga lwakuba gwe wanyiize. Tokyalina kasajja ku mutima nga bw'obadde. Mwami saabadde na kasajja konna. Ndi fine. Nze nakuwulidde ng'oyogera n'otandika n'okunzibiikiriza wano mbu nabbye ssente zo. Omanyi abakazi mulina obuzibu. Nze ndi bbaawo. Gwe tokimanyi nti bw'oswaza nze bbaawo naawe oba weeswaza? Ekyo nkimanyi mwami. Ky'ova olaba era sinnakuswazaako. Kati oba wateredde nga tokyalina buzibu, neetondera. Weetonde mmanye nti tokyanyinako obusungu, kuba ebigambo bye wakozesezza nga bimpisaamu amaaso nga nze omusajja. Njagala mmanye nti weetonze okuva ku ntobo y'omutima gwo, kuba waba kubaawo baana wano oba abantu abeetoolodde, nabadde nswadde. Abakazi oba ekyo temukitegeera, nze ndi bbaawo. Kitegeeza bw'onswaza naawe oba weeswaza. Mwami, nsaba kunsonyiwa, sikyaddamu kuyisaamu maaso. Naye kale nabadde njogerako obwogezi lwakuba gwe wabitutte ng'ebikulu. Naye nga nabadde sibitegeeza. Njagala amaka gange nga galimu emirembe, saagala bintu byakunzibikiriza, saagala bintu bya kati nga bino by'oli mu kukola butampa kitiibwa, butawa bintu byange. Nze ommanyi ekintu kyange wenkirese we mba njagala nkisange, bw'okijjawo kirongoose okizzeewo. Naye kati bino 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 sibyagala, saagala kuddamu kufuna ntalo wano. Mwami, sirina buzibu, tuddewo nga bwe tubadde. Era buli kimu ngenda kikola nga bw'okyetaaga. Awo kale bw'oba bw'otyo bw'oyogedde, awo nange nkusonyiye. Neyanza mwami. Oli mukyala wange nkwagala, naye ogira n'okola ebintu ne bintabula. Webale kuntegeera mwami. Ne bimbuzaako emirembe. Tewali buzibu. Kale mwami. Kati akatebe akukooze n'engatto zange ojja zinsiimuulira. Ngenda bikola byonna nga bw'obyagala. Awo nno kale totayagala maka kubaamu mirembe nga tewali kwensozi. Awo kanyingize. Naye nze kinyebuuza, okola baawo yakunonyeza omulimu oba oli waka otudde? Nedda, sikola, mbeera waka, nkola mu kufumba, kwoza, kutuula na kuyonsa mwana. Byenkola ebyo. Nga buli kyoyagala akuwa, buli kyoyagala akuwa? Olyampa. Odya onywa. Omanyi bwe nali mbyegomba ebyo by'Abaganda. Okaba n'obikunda. Okaba n'okunda ebintu by'Abaganda kyali simanyo nkakureeba. Oshitama, aleeta ekitooki, aleeta ennyama, aleeta buli kimwe kyona, oryaho oshitamye. Iwe oguma nooteeka, noodya noodya. Noyonsa omwana. Wafuna omusajja. Gwe tewafuna roosi. Ate jjukira bali omwana Abaganda ng'onjagaliza omukiga. Abaganda tebalina buzibu. Tebalina buzibu wadde wadde. Lwakuba nze nkugambye siroosi. Okirabye? Kubanga olaba nze niimala nange ninfuna omusajja Omuganda omukiga mugo. Aba takyandabawo. Oti mazima? Abaganda ababalabiri. Waki? Nze niimala nimufuna mba nsuula nsuule. Naye ate Jeni waŋŋamba mbu omukigawo muli bulungi. Tuli bulungi naye ninfuna Omuganda sha nga ndabirira nga gwe nintuula nindwa ninywa nindya. N'okola gwakuba oboza emmere kutuula. Ng'aleeta etooke, ng'aleeta ennyama. Buli kimu. Yogera mpola ayinza okutuwulira. Teyeebase. Oyo akuba amatu aba awulira. Oyo atega olusaniya ag'okutu. Oyo. Aba naye mukiga. Kati nze nali manyi ngu essanyu. Nze namugumira kubanga tuvudde wala. Naye endowooza omanyi tebulamu. N'okwegomba tikubulamu. Ebyaddala. Mba nyegombagombamu. Ng'omuntu era nga bwe biba. Ng'omuntu kubanga nange waliwo bwe mba njagala ng'akanyama ate nga talina. Ng'agamba tujje mukene nga mpulira enkeeta. Bannange mukene kyogereko. Mukene wa wano. Tumulidde nampula ne wano nga n'atendeetera ekikene. Bannange olina okumugumira ate kati oba onookola ki? Tewali. Tewali naye nze nimugwako Omuganda. Ono nga mba mwagaza ki? Nange nga nfunako Omuganda nandabirirako obulungi. Nga buli kimu aleeta. Nga buli kimu aleeta nga nze ndi waka nga ndya nga nywa. Munziziza mu byemabega. Mbadde nabyerabira. Naye kasita gw'oli bulungi gw'onaddayo ng'odya bulungi. Wabula bannange munzijukiziza embeera eri ey'emabega ddala. Wafuna omusajja omubi. Weeyimuka. Mpulira nga nkooye. Okooye. Nze mpulira nga obudde bugenda ningamba wange. Ayi tushitama hamwe tukugira kiti. Abula weebase. Okuva obwedda obwedda. Tukola ne tukoowa nimpulira nga niwe n'oruha. Shitama oshitama. Ate nsutame. Ndiyo ninjenda. Nogenda. Manyi obwire bwankwata. Kuya ona ningenda kuwa essente z'okuteeka niwe njenda. Webale kishiija. Webale kishiija wakora. Naye oti niwe wampa zinga. Ompadde zino sente mmeka? Asistina gwe 30,000. N'obu twatayayisa omugyenyi nabwe nompa 30,000. Njagala mukubira ekifaananyi Naye ategeere nti Kapiito tawena. Mwana twate kivuddeyo. Ate singa si nti nno minzaani nandibadde nkubira bantu bifaananyi. Kati Nandutu ne Kapiito kamutereereze ddala bulungi nnyo. Omanyi oli abeera awo n'akola ki n'akunyuma. Ku kifaananyi ekirungi bwe kiti senga Kapiito nasoma nandibadde mukubi wa bifaananyi, sandibadde mu bino byakutambuza minzaani. Laba ekifaananyi ekiyitirivu. Nandu tuula ano mukyala wange, tuula. Munnange bw'otabeera na laavu omanyi mbadde wano nga nejjukanya. Omanyi nze kuva buto nga ndi mukubi wa bifaananyi era ne jjajja Mangadda yali akimanyi nti Kapiito akola ki, akuba ebifaananyi. Kapiito kiggwe Kapiito n'obwa Kapiito bw'okuba ebifaananyi ggwe. Nali muzibu nnyo nga jjajja Mangalita asobola okutuula awo nenkwata olupapula nemba bulungi nnyo ng'ekifaananyi bw'okitunulako bw'oti olabira ddala nti ono jjajja Mangalita jjajja wa Kapiito. Era ng'ekitundu kyonna kimanyi. Kati mbadde awo nenejjukanya nenkwata olupapula nange nenkola ki, nenkuba Nandutu ne Kapiito. Abula Kapiito bagamba omuntu woba omukuba ekifaananyi omutunula katula kitompise n'ontunulako nga bw'okuba. Ate kati Nandutu gwe nkyalina okugamba mbu ntuulaawo nkukube. Olwedde ondi mu bwongo badde seekyagambwa ate tuulaawo ate simanya nkukube neva maama. Ondi mu bufunze, ondi mu musaayi, ondi mu bwongo wambuna. Okakasa nnyo ondi muno mbadde sirina kugamba ebyo, tuulaawo kumala budde. Kakati munnange nange neneekuba. Ndabeko gendako Nandutu opapa ki topapa gwalikubye. Nanti mba nnyina olabako. Liri nze nnina okuwa olukusa okulaba. Bulijjo nkuwa mmeka? Kati gwe kyoba omanya mbadde nkulekera 2000 naye kati nkwogeddeko nusu olwo 1000 lwono. Mukiga nze ndya 1000. Ate 1000 jesi togenda kwongera ku mmere gy'ogenda okulya kati twongeddeko. Nsanyukirako naawe olumu. Gw'olaba nkusanyukidde era twasiimye neyanza nakweyanza kujja kukyalira. Naye nze ngamba twalifumbyeko ng'akanyama kubanga mugenyi. Mugenyi. Kati mama bulungi bw'ogenda ofumba. Nze ndeka omugenyi tankozesa nsobi nkwate sente za landiroodi ndyeko omutwalo wanajja munyumize tinadde nnyina omugenyi. Kituufu mukene kyatukeetera ddala. Mukene ye kyatukeeta. Kati mukyala naawe leka ate kukugamba mukene kyatukeetera ddala gwe kyoba omanya zino saa katono ewaabwe yatugambye bali bulungi. Era yatugambye bali bulungi. Kati webaba nga bali bulungi ffe katujje tulye ebyo ye wanaaddayo ajja kulya obulungi. Ekitegeeza bw'onaaddayo onaagatta ku mukene yaffe ekituufu. Mukiga gwotyo bw'onsanyukidde. Olaba awo tugenda kulya bulungi ate okutte era oyo mukyala wange amanyi sika ka mukene bulungi nnyo. Nnyo. Olaba okunyirira okwo ka mukene. Mukene. Gwe tewalabye ekiri bedda? Amasavu ga mukene ge gatukola nga bwesi. Katono Jeni bwanyirira mukene. Bwanyirira mukene tomulaba nze tondaba wenyiridde. Mulowooza ki ekitubesezaawo? Mukene. Kawunga na mukene tuli bakiga. Byebyo. Byebyo bye tulya. Ate nze olaba nze mpitaiteyo nga abantu boogera bagamba simanyi enkoko yasiridde simanyi yakoze ki naye omukyala wange tasiriza mukene sikuyulangako. Nze nkuba ekijiiko. Mukyala kimukolere. Yerochere onomereke. Njagala agende nga alina akuteera kimu. Omukyala mukiga afumba. Omukyala mukiga afumba. Yerochere. Atasobola. Ye mukiga wange oyo. Jane oyina ennaku. Na hati mukene mukene mukene. Nze nimala ninfuna omuganda mba musuura. Naye lwakuba n'abasajja baganda nga tebatera kukwanakwana. Sirabangako omuganda ng'anyogerako. Nga bakwogereko ddi? Tebankwana. Ovaawo ddi wano? Buli bw'otambula otambula na mukigo, otambula na mwana. Kituufu. Funa olunaku Kiribedde omuleke wano. Tambule ku kyalo kya Kiribedde olabe. Nga ndi Ng'oli wekka. Kataawo nga nfuna. Abasajja gye bali. Nze nimala nimufuna ono mba sikyali naye. Nange bandabirireko. Mpulira mukene ntuuka wano ekikeeto mpulira kinkokotera wano. Jane, omukazi enviiri zinaatera okumera mu mukene. Weefeeko. Weefeeko Jane, weefeeko. Naguma. Kaakati ekifaananyi kino Nandutu kyenkubye engeri nti mu nju tetulinaamu kye tulaga, gulabamu ekifaananyi kyonna. Kati njagala ekifaananyi kino oba tugenda kukiwanga nga tukiteeke mu nju abantu bajje balabe Kapiito ne mukyala we. Kati Nandutu. Kandabeko. Papa Nandutu. Naye mpulira njagala labako omwami wange byakuba. Nga tuno linda. Naye lwaki onnumya? Kale zibiriza. Zibiri Nandutu tonyiiza zibiriza. Zibiriza. Surprise! Kiitu. Kapiito. Wange. Biki bino by'okubi? Anti kaakati Nandutu olaba. Kati ono Nandutu. Kino kyekigundi kye, kyekibiina kye. Ne muteekako n'olugatto. Enviiri oziraba ziizino nakano. Nkaka. Kati ono ye Kapiito. Alinga katyuni. Ono si katyuni, kifaananyi. Nandutu obadde otya? Kati ono Kapiito akutta minzaani yiiyo. N'erinnya liiryo erya Nandutu nditaddewo ne Kapiito. Ndowooza obiraba. N'erinnya tomanyi ddiwandiika, laba Kapiito Nadduto. Bwe batyo bwe bawandiika erinnya Nandutu. Liri Nadduto. Liri owandiise Nadduto. Iye. Anti kati Kapiito lino lyange era mba ndimanyi naye ate byonna gyerimu Nandutu. Ekifaananyi kirungi naye Nandutu onooba mubi. Kaakati ate Nandutu kino ekifaananyi tugenda kukitimbabwa kuba mbadde njala tufune amasanda gaffe tukiteeke mu nju nga buli muntu wajja akirabako. Kapiito. Wange. Bino byeyagala okutimba mu nnyumba buli ava eri ajja alaba ebyo. Ne kati Nandutu kino ekifaananyi kiri kirungi ku ggwe. Naye Nandutu nkulabye tosiima. Nandutu tosiima. Omuntu akoze akantu bwe kati ka surprise ng'akakoze mu mukwano omungi gw'okayisizzaamu amaaso. Nandutu olimba. Nandutu olimba, oli mubi nnyo. Kale kakkano omanyi kye tujja okukola? Tujja kugenda batukube ekifaananyi ekirungi ekigenda otimbibwa mu nnyumba so si ebyo. Kati okirabako nsobi ki Nandutu? Okirabako nsobi ki? Nandutu ontabula. Tofaayo mukwano. Tugenda kwekubya ekifaananyi ekirungi tukitimbe. Nandutu olina empisa embi. Nze nja kukyeteerayo. Kapiito ogambye ki? Mbadde mu byange. Gwe nno olokompoka nnyo. Nja kukyeteerayo. Maama, eno ennyumba nga twatunda na ttaka lya jjajja Mangalita ne tugigula. Gwe maama oŋŋaana okutimbamu ebifaananyi bye njagala olw'okuba oyagala okunfuga. Ŋŋenda kukyetimbira oba onyiiga onyiige. Kino ekifaananyi ekirungi bwe kiri. N'abakazi no buba butasiima. Munaakukoledde akantu akajje mu mukwano. Gwe maama ntoyagala wadde okusiima. Kino ekifaananyi ekiyitirivu bwe kiki?